Abakungu okuva mu kachika katakabanire dembe ly'obuntu wano munda mu ggwanga ka Uganda Human Rights Commission akakulemberwa Mariam Wangadia bawadde omukisa ogusembayo eri akulira ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Sentamu okugenda yeewozeeko mu musango gwe yateekayo nga yeemulugunyola gavumenti okumugaana okutegeka ebivulu ayimbe. Omusango guno Kyagulanyi yagutwalayo ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa Desemba omwaka 2018 nga leero lwe gubadde gulina okuwulirwa ekitasobose olwa Kyagulanyi obutalabikako wadde nga yaweebwa ebbaluwa emuyita mu kakiiko kano olwaleero ng'ono asindise bannamateeka be okubadde Benjamin Katana ne George Musisi. Bannamateeka bano bategeezezza nti sibeteefuteefu kugenda mu maaso na musango guno leero kuba omuntu waabwe tasobodde kujja olw'emirimu emitongole gy'abaddeko nga basabye akakiiko kabawe olunaku olulala omuntu waabwe ajje yeewozeeko. Akulira akakiiko kano Mariam Wangadia yeemulugunyiza ku kya Kyagulanyi obutalabika kate nga ye yawaaba nga bamuwadde omukisa ogusemberayo ddala okujja yeewozeeko awatali kwekwasa nsonga yonna wabula ng'olunaku olutuufu terulagiddwa. Munnamateeka George M.C. alaze obweraliikirivu ng'agamba nti omuntu waabwe yandiremererwa okufuna obwenkanya. Mu musango guno Kyagulanyi avunaana poliisi n'ebitongole bya gavumenti ebirala olw'okumugaana okuyimba nga kati emyaka giweze 5 ng'omusango guno teguwulirwanga.